additive yojimbaniza kade kano mwasi byemutya muri mutya ngira kuba sam subscribing ate munyigene kade omusajja akwatiddwa ngabe mbuzi ngazambaza amasikati nebitete yingira kuba mbikutusa ko Bruno ke Takikiliza echa mutuseko mbina masa osonga tino mwana Bambi ali mu mbeera mbi yamera ekintu mukamwa talya bulungi abazadde basobeddwa mbina masa yetaga sala zamanyi okusobola okuwona omwana yamera ekintu mukamwa Bambi kiringanga kimundi kintu kinene nnyo ngenda kwambi kutusako masa stay on YouTube platform atosikanga of following abajita Fad TV subscribe atonyige nekade mbagala nnyo era mbi bazambagamba nti muli bamanyi nyo nyo kubanga mu followinga omwami okulingira mu kifaananyi owa boda ya byembuzi nazambaza engoye ngayagala abantu balowooze nti atambuza abasaabaze bamuguddemu akwatiddwa bamuyita Joseph Makumbi essaawa zino ebintu bino babibbira ddala ensolo bazibbira ddala tugenda mbisa bya Krismasi kati bana basinga babbanzi be ogenda okuzitunda jukira yika ati bwagibba nakiwa n'agitunda oba muwaddemu mmeko bammeka abatakola loosi olw'ensonga nti ababyenzi be abatanakimu kyataddemu kakati essaawa eno bebisaawe babbiramu ennyo aya tebabba bisolo byokka wabula bamenya n'amayumba amaduuka bagabba kwegamba batabuka butabusi ebisaawe bino ebya Krismasi tugenda mwaka mujja obubbi kati bungi ono bamukutte atambuza embuzi ng'azambaza sikaati oluvannyuma lw'okuziteeka ku abadde asitadde ku booda naye nga tezituddeko bulungi olw'ensonga nti ziri mbuzi si bantu ze zikoze ki zezimuviddeko okubanga akwatibwa obadde azekyangakyanga ku pikipiki kana abatuzi ne bagamba ono atwala bantu kika ki bano abekyangakyangira ku ki ku pikijjukira abadde azituuziza ku mito nga yafe okulanga azituuzaako ng'abantu nga bwalingira nti abadde azambaza sikaati kikambwe mbagambye akwatibwa mpamuyita Makumbi Joseph bagita Fad TV subscribe atonyigene kale poliisi erabudde abantu bonna abalina ebisolo byabwe awaka nti bana balina okubyegendereza essaawa zino kubanga ababbi batabuka ebisaawa bino ebyasikukkulu ababbi batabuka era batabuka eddala ente embuzi enkoko mbaata byonna babikukunula babibba babibbira ddala bagita Fad TV subscribe atanyigene kale batumideko abali Saudi Arabia mu kibuga Riyadi mbagamba nti muli bamanyi okubanga mufollowinga era mbebaza mbagamba nti muli batabu nnyo mwena abasubscribinga kyamwanyi kyemwakola gwatanaba kubanga osubscribinga ngena kusaba subscribinge atonyigene kale munanga ebyo ebyo eyo ngavudde ngaezikosadi zino ewa Bruno ke Bruno ke avudde nagamba nti I wanted to be a Catholic priest. Bruno ke yali ayagala kubeera mubuulizi waba Katoliki waba Katoliki nebyagaana yeebuuza kiki ekyatuukawo musajja watu yeebuuza kiki ekyatuukawo kwagala okubeera omubuulizi naye akyebuuza ebiseera ebisinga mu nsi muno buli muntu akola alina kyagala okubeera naye ebiseera ebisinga ye Katonda aba akola ki amanya kikyogenda okubeera mu nsi muno ne bw'ogamba nti nja kubeera ki n'ebiseera ebisinga bw'okibeera kiba kitegeeza ne Katonda yali akikuteekerateekera ngu ojja kubeera bw'otyo ebiseera ebisinga kuba si buli agamba nti ayagala kubeera dokita nti abeera dokita mbukulu nedda kakana ogenza emirimu egyo egitategerekeka nga wali ayagala kubeera dokita ebiseera ebisinga oli bw'aba akyagadde mu buto n'akituukiriramu n'akibeeramu ebiseera ebisinga guba mukisa nga gumukutte nga Katonda yakiteekateeka nga kyajja okukola ki nga kyajja okubeera oba nga kyajja okukola mu bukulu n'ebiseera ebisinga bwe kibanga si kiteekateeka okuva eri Katonda oba tojja kukibeera bagita Fad TV kubanga ebiseera ennaku zino ebiseera ebisinga omuntu omulimu gw'ayagala si buli omu gwe yali ayagala nti gwakola si buli omu gwe yali ayagala nti gwakola nedda weekanga just okoze ki okugenzeemu nga kwegulu ogwo olina okukola olw'ensonga nti guli gw'oba oyagala guba teguliiwo kubanga eri abaana bangi nnyo abaasoma nga basoma ebitabo nga bali baagala kubeera abasawo bali baagala kubeera bapayiroti bali baagala kubeera abantu ab'enjawulo babanka managers bano abawala abakyala bakola mu banka abo nebyagaana
ebyaba bagala okula mu supermarket byagaana. Ebisesinga mukisa gukwata kaba kakisa. Kakisa kakwata bukwasi, kakwata bukwasi. Nolabirawo ng'okoze ki? Nolabirawo ng'obadde ky'obeera oyagala. Kaba kakisa. Kaba kakisa okuva ewa Katonda. Ono yali ayagala kubeera mu paatiri obw'abakatoliki, bakatholic priest. N'ebyagaana. Yeebuuza kyatuukawo kitya? Eyo nga budde ngenze kusaddiza eno ew'omwana amanyikiddwa nga John. A John munange abazadde batabuddwa. Omwana yazimba ekintu Mukama abaana y'abantu balwadde. Abantu balwadde ky'ovulawo obeerawo ng'oli mulamu, ng'olya bulungi, ng'oli kiriya tolina wakuluma. Omumwa guli kiriya, amaaso galaba bulungi, otambula. Tolina wakuluma wadde, tolina kasinga kakuluma wadde omutwe wadde omusujja wadde ki? Weesuneko. Abantu balwadde. Omwana wuuyo mulwadde. Amanyikiddwa nga John. Abasawo bakoze kyonna ekyetaagisa okulabika nga bajjanjaba omwana. Omwana ensonga ziganye era ensonga baazikwasizza Katonda yekka y'alina okuyamba. Baabikwasizza Katonda yekka y'alina okuyamba naye nga ye embeera yaganye Bambi. Baasobeddwa eka ne mu kibira. Baasobeddwa eka ne mu kibira. Okulongoosako bagezezzaako okulongoosa emirundi egiwera n'ebintu bikyagaanye. Manyi waliwo ekintu ekituuka nga Katonda alina okukikola ki? Alina okukikwatamukko ebiseera ebisinga kubanga oyinza okulwala ng'olina omusimbi ssente ng'oziyina esobola okukujjanjaba naye abasawo nabo ebiseera ebisinga bwe wajjanjaba omuntu n'awona Katonda baamuyambyeko ebiseera ebisinga kubanga eri abasawo twali bangi nnyo bye bajjanjaba abasawo ne bagaana okuwona ne bafa. Ebiseera ebisinga omusawo ne wafuba otya nga togenda kuwona oba tojja kuwona kyovulaba waliwo ekiseera kituuka nga weetaaga okukola ki okwesigama Katonda ebiseesinga n'abasawo bagamba munnange kale essaawa zino twesigame Katonda nga bo bakozeko kye bakola ki kye basobola nabo balina bye bakoma nga balaba kigaanye nga tebakyayinza kubaako nakimu kye bakola ki nga tebakyayinza kubaako nakimu kye bakola. Munange mwana mwenzi bwatyo John bwalwo omulwadde akyali mwana muto Bambi emyaka 7 egy'obukulu. Ne Bambi ekirwadde kimunywa musajja wattu okulya talya bulungi anyigiza bunyigiriza eri munda okulyako kyalya okunywa kwegamba nga bw'olengera omumwa gwazimba ekintu kyazimba nga bw'olengera munange byebyo bagitafaadi TV gisubscribe atonyige ne kale Katonda yekka yalina okuba nga ayamba John asobole okuba nga hawona naye nga ekintu kyo musajja wattu kimumalawo kyovula mbagambe nti oba ng'oli mulamu weebaze Katonda nga tolina wakuluma weebaze Katonda oba olina okwebaza Katonda tuba tulina okwebaza Katonda ng'ozze okusenga oli kiriya olya bulungi onywa olaba bulungi tewaziba maaso ossa bulungi tolina kasujja kakuluma tolina sinyiga sigamba nti omutwe gukuluma olina okwebaza Katonda. Faali TV, subscribe atonyigene kale. Mbeba zambaga manti mwebali nnyo.